bwembeera corrupt President Museveni ngoba, bweminista beera corrupt mugobe. Henry Banyenzaki nga minisita akola ogw'okulondoola eby'enfuna by'eggwanga agamba nti ekiseera kituuse omukulembeze w'eggwanga akoma okwogera obwogezi ku lutalo lw'obulyake mu baminisita be atandika okubakolako. Tinze kennyini Banyenzaki Henry. Ninsanga ndino ntindo ndi corrupt. Kati me president aba mu kabineti ya mbankola muki. Ngoba ngoli minisita ngoli corrupt. Should be fired. Awadde amagezi eri baminisita banne okuli Saida Bumba ne Kidduma ku by'okwetikka omusalaba gwabwe awatali kwekwasa muntu yenna ku nsobi ze baakola. Katugwa omugugu gwabwe bagwekolere boka, bagwetike boka, beexplaining boka, naye ogwo omugugu tojja kugutika cabinet, si gwa cabinet. Abaka b'ekibiina kya NRM ababadde Kyankwanzi basazeewo nti okusindikiriza baminisita bano kugira kuyimirira okutuusa nga Paalamenti efulumiza alipoota yaayo ku nsimbi ezaawe bannaggagga basajja balaba. Banyenzaki ajjukirwa nnyo ng'omu ku babaka ba Paalamenti abaali tebeerya ntama mu kwambalira enkola za gavumenti embi. Wabula okuva lw'eyaweebwa obwaminisita kati emyezi 8 abadde musirifu. Omulamwa siguvangako naye kakati omulamwa ogwo gubeera mu kabineeti naye kakati n'omu kabineeti mwabamawulire. Temusobola okutuukayo tino mubituuse ku bantu. Ategezeza ng'obuli yake n'enkola eyagadibe nga lyemubakozi ba gavumenti bwezingamiza emirimu gya gavumenti eby'ensusso. Paalamenti tusindika sente mu banansi n'enosanga ali ate ne bazikyemankula ba sub-county chiefs ba kawo bano ba commissioners. Alaze obwennyamivu nti olutalo lw'obuli yake lwandifuuka nnamulanda ng'amabeere g'embwa singa bannayuganda tebavaayo kululwanyisa wamu. So tulina kurugwaniza wamu ng'eggwanga ng'abanansi even n'amawanga magate even East African Community even United Nations. Okwogera bino yabadde mu kafubo ne NTV ku nsonga z'obulyake mu gavumenti. Julius Senkandwa, NTV.